Kale. Esawa yange waji. Oje. Oyina magezi. Odira otya esawa yange Rolex ye bei leta. Ogenda kumbulira wafunye yange. Bebe naganye binakuganye sagala. Oyina magezi. Ani yajikuwadde? Lwaki we makula. Ukalonze wa munju balondamu. Jamu sati yangu. Jamu. Muwesibe sawa yange ye bei. Jamu. Yangu watonka yanya. Yangu jamu. Amapesa jamu sati yangu mudachike ni ntoni nnyo nze sagala. Jamu sati yange jamu sagako. Nze chovola ba omuntu omunaku yantamira ddala. Era todde wange. Sagala kumanyira. Kibiyogera mulaba obubere kunande pepe. Sagala njisoleta ne polisi wanonze. Oli mubbi awedde emirimu to oli mubbi. Nze tonfukamira sitagala. Le. Oyina amagezi. Gasiya bulono ne wange todda. Abansonyi. Omani nakajira obuberebe. Nze todamo okunfutubalira kongo je wange omanyira manyi. Ene sati nkujunya bujinyo jikuwa. Sikulabe wange nno. Kanze mbadde manyika komoke nonze. Atangamba simanyi sawa. Ate olizeko mbulole kisi kati ankuya kuba sinalya ku Rolex ye yadde sinabajjiri yako. Tangamba Rolex ye. Kati nzizewa. Neka leo mtaidi. Bana zikugana sinalya ku Rolex. Jane. Waje baba. Rika yo baba. Kale. Kichingo oli focus timbita. Anti baba nita tukola bibuzo. Ye kabala alwa. Ani? Kabala. Kiri kinyiza tekina magezi. Nadire sawa yange eye bei nayo kenyini sikukiza tukwata kona. Nali sene nkubuuza baba. Nenge tuwanzizeemu. Kabalu mbadde sinza wadde okumukkiriza. Yaluwa. Nzinalima yanchirese eri. Siyanganyiza kukiza okoma onacho. Ne sati yo njikyambuddemu. Tuchubone baba. Sagala muntu muchafu sagala mubbi sagala muntu. Kati nzinalima nyito ba njiyambi na buyambi ngawe kinave omukyalo joko go kiyambe kisule wano nata ndoza no mukeka kukiremye. Ekiba kibe nze sagala kumanya. Agende kukyala kima amazzi. Oba kima amazzi yamanyiba nze family yabo wadde ngimanyi. Naye ate ki. Ene kirungi baba nene bade nfumbi entini. Nando sine nfumba ntini. Amakondo nawo gamazeewo. Saga mazeewo. Jango bigere mmere. Naye ne muddamu mulaba wano. Banana ko okuyamba. Jeni nako woyamba. Era baba. Mbigere mmere kubanga ide aleta bochese wa bweru. Nyakulo okujoza obango ochebo. Obota nko gusimuza wano. Era. Okata nko gusimuza. Saagala nakudda muko. Okote kudda muko yingira mu nju yange. Mmere longe unyaka wo. Bajali. Wankole ntanaye. Wamwetondere ntanu kanene nganjavuna. Jamba. Semanya agenda kunsenya kati njamba lyatala. Jovan. Kabalu. Jovan. Baba. Tishi na chukomye watu wagambe taliwo. Ani okabalu. Kabalu no nachewa. No baba. Madensa baba. Wegala chi. Ne satya Kabalu njagaza ki mazima ddala. Ne satya nge nyine ojamba. Bozo obuna kuboza ngenda bugumikizo tuka. Anya ozekola ki. Sigobye
sigobye katono nyecho wadde nsaba kunsonyiwa kalina kabalombo nze banne simanyi wala ya okoze mulamu bwange ogenda kumfukidde ekizibu ennaku jesi 2 nezo nonkogeddewo nze sisobola muntu wamu ki wani akakakomo nakalonda bulunzi toyogera bitu bitalina magezi toyogera bitu bitalina magezi wako ku Rolex ani akulese wano esadi yange ani agikuwadde ani agikuwadde Jovani go wajinga katoze kola ki wano nze sidiringa nababbi kisokera ddala sagala muntu munaku sagala muntu atategeera sagala muntu atalina bwongo sagala muntu atalina mpisa eri wammwe eri erwamata gye wava temulina mpisa muli babbi mumanyi kulunda mbizi osegera mumanyi kulunda mbizi kuluma nvuuza ebintu byemubeeramu kulunda kati gotegeera lwakumeka nakowo omuntu omunaku amenya toyina kyongasa jesi kubeera wano naku 2 enjwe bulwe oyota amasanyalaze toyina kyongasa awaani naye okugobyeyo tambulo ddewa mukyalo gye wavudde jeni Waji baba. mpa gundi awo mpengo ezono mpaka sati kono Agende. tambulo kwata tambulo ogende neche kisache nyini nchikuwadde njagala ogende buki mpaga sati kakalala waliwo kali akasati simanyambo mbukakyaliramu mbunga akebbeyi nekyo nchikuwadde njagala ogende nakyewa wa kwata tambulo onviire wano wennamunolesemu ekisu bannaira okubeera n'omunaku Katonda daba nno wabebbera tambula ove mu lujja lwange ogende eri yobebebberere wammwe mu kyalo nze wano nkugobye genda obaaneko nti walidde ne ku makuloni nobeera n'omuntu omunaku jeni